n'okuba mala aza asala asiba na yenga aina irizi aina obukomo walubale aina empeta ezalubale eddini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam jiyaleta umbaka sallallahu alayhi wasallam jiyaleta Allah yajogerako nagamba nti wa may yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa ani asalawo kuva ku ddini entuufu Ibrahim jiyaliko eyokusinza Allah nga tosamira nga tomala balongo nga tosiba yirizi nga toweraguza illa man safiha nafsa kujjako omuntu abayesaliddewo okubeera ye omubuyabuya okusalawo okusinza Allah abantu bangi baale mu kutegeera obusiraamu bwe bayingira obasiŋŋaana nga basalira emiti obasiŋŋaana nga basalira abalongo lwe banaabamala obasiŋŋaana nga basaddaakira amayembe obasiŋŋaana nga bagamba bino bya buwangwa byaffe twabisiŋŋaanako bakitaffe biki ebiremeza abantu ku shiriki biki ebiremeza abantu ku shiriki okubeera awamu n'ekyo nga bakitegedde nti eddiini busiraamu ye ddiini Allah gy'abaagala okubeeramu gy'abaagala okusinzizaamu gy'abaagala okubeera nga batuuka naye wa Allah kubanga Allah subhanahu wataala yatugamba ya ayuha alladhina amanu ttaqullaha haqqa tuqatihi abange mwe abakkiriza mutya Allah subhanahu wataala mu butuufu bw'okumutya wala tamutunna illa wa antum muslimun temufanga okujjako mufe nga muli basiraamu Allah twagala kufanga tuli basiraamu bimana nga tetumugattako naye biki ebiremesa abantu ku shiriki awamu n'okubanga obusiraamu babwagala obalaba nga bambala enkofiira bajja ne basaala basiiba bakola hijja bakola buli kyonna obusiraamu kye bubalagira okukola naye awamu n'ekyo ng'obasiŋŋaana ng'ate shiriki tebaagala naye kumuvaako biki ebibalemeza ku shiriki ze zino ensonga wammanga ensonga eziremeza abantu ku shiriki ze zino wammanga ensonga esooka attaqlidu al a'ma okugoberera bakadde baabwe kwe baaliko okw'ekizibu ky'amaaso okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso attaqlidu al a'ma okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso y'emu ku nsonga ezisookera ddala oba esookera ddala mu nsonga eziremeza abantu olwaleero okusamira kukumala abalongo kukwabya ennyimbe kukuloga omuntu n'afiirwa oluvannyuma lw'okufiirwa n'akola ebikolobero byonna mu kufiirwa mu kutambuza mayiti n'akola ebikolobero byonna mu kutambuza mayiti kyekireeta ekyo attaqlidu al a'ma abantu bakyagoberera bakadde baabwe okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso era bw'oba oyagala okukakasa kyenjogera wegene olabe taatawo oba maamawo ng'akwesibyeko nnyo ku mikolo egyo egy'okusamira egy'okumala abalongo egy'okuloga egy'okukkiririza mu miti egy'okukkiririza mu byawongo mu mmandwa bw'oba oyagala okumanya nti tewali nsonga eremeza mukadde ku ebyo okujjako okugoberera bakadde be okw'ekizibu ky'amaaso mubuuze naye taata bino byavaawa maama bino byavaawa ojja kulanga akugamba nti munange naffe bataata twasiŋŋana bakola bwe bati bajjajjaffe twasiŋŋana bakola bwe bati bakadde baffe twasiŋŋana bakola bwe bati tewali nsonga gyagenda kukuwa emulemeza ku ebyo wabulaga bakadde baffe twasiŋŋana bakola bwe bati era eyo enkola okuva edda nedda mu Qur'ani bw'obeera osomye osiŋŋana nga buli mulembe gwajja gwogera ekigambo ekyo Allah subhanahu wataala ku mulembe gwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yamutuma yasiŋŋaana abakurayishi b'omu Makka bayina amasanamu nga amasanamu bagasinza
ngira bagakiririzam ombaka yasingana abakuraishi bomaka basaddakira emiti namayinja yasingana bayina obudde bwe batuuka ne batuula ne bakola itikafu nenga bawonga basamira lwashi bakolera ibadati ezo bakatonda babo ombaka sallallahu alaihi wasallam wiyajja na Allah tabaraka wa taala namutuma agamba abantu bave kusamira bave kumayinja bave kusinza emiti bave kusinza amasanamu abantu bomaka bagamba Allah agamba nti wa idha qila lahum bwe babagambanga ta'ala umujje ila ma anzala Allah eri bino Allah byasizza wa ila rasuli mujje yombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalu badanga mune bagamba hasbuna ma wajadna alayhi abaana bicha tumalira biwatusangako ne bakitaffe bicha tumalira biwatusangako ne bakitaffe muayendala Allah subhanahu wa ta'ala nti wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah bwe baba gamba nganti mugoberere bino Allah byasizza byebirimu obulungam byebirimu okuwona qalu baddangamu ne bagamba bal nattabi'u fetucha agoberera ma alfaina alayhi abaana ebitwasanga ko batata baffe wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun wadde bakitabwe baita baina shibategera ku byaddini era tebali balungam naye omuntu asisitira namyumyula nanyweza natekawe engero natekawe ebyafaayo ebyawakanyima ne wango lwaki olw'okunyweza ebyo byasinganako bakitabwe wakadhalika n'emirembe egyasooka Allah subhanahu wa ta'ala wakadhalika ma arsalna fi qaryatin min qablika min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun Allah gantu wakadhalika na wajitu wichirigwe nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ما ارسلنا وكذلك ما ارسلنا من قبلك في قريه من نذير تولي شاروچنا كتواتو مكو مبكا الا قال مترفوها وكجاكا بانتو ابو مشاريش ابينم كوبسنتي اباسوميه سوميهكو ابارانغيرا ابغاغغا ابغاغغا باغامبانغا ان وجدنا اباءنا على امه فتواسنغنا بتاتا بافي بالي كوينه انكولا wa inna ala atharihim muqtadun erafe tuchali kubufu bwabwe tuyina okuziza bakadde bafi bibazizanga nabi sallallahu alaihi wasallam allah mugamati ababaka baba gamba nganti awalau jiitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum abange nibwe mabye mbaletedde nga byabulungam erabitegeerekeka nnyo okusinga ebyo byemwaliko ne bakitamwe qalu inna bima ursiltum bihi kafirun badangamu ne baganti aye wadde byotuletedde biyinza okuba bituufu birungi birungamu okusinga byabulungamu okusinga byewatusangako ne batata baffe neffe byozze nabyo byebakutumye nabyo tubiwakanyiza ithan ensonga ennene ekyasibya abantu mu kusamira mu kumala ebyawongo mu kugaana okukola eddiini entuufu omuntu n'atuuka okufa nga lubaale amuleseemu mu nnyumba n'atuuka okufa ng'obulira bw'abaana mwe buli mu nnyumba n'atuuka okufa nga ebyobulogo byonna byabadde akozesa weebiri ebirala biri mu mirimu babiteeka mu maduuka babiteeka mu pikipiki babiteeka mu miryango gy'ennyumba lwaki kugoberera bakadde baabwe abantu bangi baayiga obulogo ne babujja kuba taata baabwe babujja kuba maama baabwe babujja kuba senga baabwe ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Allah bwe yamutuma ajje okusomesa obusiraamu ambasata alaslami yamubuuza ya rasulallah madha baathaka llahu bihi Allah akutuminaki namugamba baathani llahu Allah antumye bisurati larhami ndagira abantu okuyunga oluganda
wakasri le authani noku destroyinga amasanam ebibumbe ebisinziwe ebitali Allah wa ayuwahid Allah nabantu okubagamba bawule Allah la yushrak bihi shay'a ngatagati wako tebamugatta ko kintu kirala kyonna era taqlidul a'ma okugoberera okwekizibu kyamaaso kwekuleetedde abantu okutuuka okuva ku mwaliro guno ogwensi nga babadde balowooza basiraamu naye ne batuuke wa Allah tabaraka wa ta'ala nga mutuufu tebaali basiraamu taatawo oba maamawo akugamba okusamira mugambe bino ani yabiragira ani yatugamba okusamira ani yatugamba okumala abalongo ani yatugamba okuloga ojja kulaba nga akugamba ekigambo kimu bakadde baffe bwe batyo bwe baakolanga bajjajja baffe bwe batyo bwe baakolanga ekifundikwa nange nakisikira efumu nange nalisikira awalau jiitukum biahda mimma wajadtum alayhi abaakum abaffe nibwe mbamba leetedde ebyobuluŋŋamu okusinga bataata bammwe bye baaliko era gw'osigala okyagamba nti nkyali ku byabajjajja bange n'olwekyo ensonga enkulu eremeza abantu kusamira esookera ddala kugoberera bakadde baabwe okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso kubanga lwaki kwa kizibu ky'amaaso kuba abo omubuuza nti bino byavaawa tosobola kunnyonnyola wabula nayagamba bwetu bwe twabisanga bwetutyo bwe twabisanga bwetutyo bwe twabisanga kwega mugoberera bugoberezi okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso kyoba olaba Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira okugondera abakadde n'okubayisa obulungi n'okubawuliriza buli nsonga gye baba batugambye okukola naye kasaa kuyingizaamu ebyawongo awo Allah yatugamba okumugondera kasita omukadde akuyita ng'akuzza mu kugatta ku Allah akuzza mu kusamira akuzza mu kumala balongo akuzza mu kuloga akugamba tugende ku ntaana abantu bangi mu famiri zaabwe bayina olunaku lwe balambula ebijja era ng'oyitayagala olunaku lumuyiteko olwo olw'okulambula ebijja bamanyi nti entaana n'abaafa empewo zaabwe ziyina emikisa genda empewo z'ekikazi kufuweko genda bajjajja bakufuweko omwana n'agenda okufumbirwa ne batuuka okumugamba nti genda ku bijja empewo zikufuweko oli anoonyeza omulimu ne gubula ne bamugamba genda ku bijja empewo zikufuweko ebyo byonna byonna Allah tabaraka wa ta'ala we yatugaana okuwuliriza abakadde naye mu birala byonna tubawulirize naye mu nsonga erimu okugatta ku Allah Allah yatugaana okubagondera Allah yatugamba wa idha Allah subhanahu wa ta'ala tugamba wa injahadaka bwe babeera bakutakabanako nnyo abakadde wa injahadaka ala an tushrika bi ma laisa laka bihi ilmu bwe baba bakutakabanako okubeera ng'ongattako ekyo ky'otoyinaako kumanya fala tuti'uhuma awo tobagondera abakadde wasahibuhuma fi dduniya ma'rufa naye bisigadde bakadde bwe bayise bulungi bakadde bwe bayise bulungi n'ensonga kasa ziyingiramu okujeemera Allah ng'oli mukadde akugamba byakusamira oba bbaawo akugamba byakusamira oba mukyala waakutwala mu byakusamira Allah yagamba wa injahadaaka bwe baba bakutakabanako ala an tushirika bi ma laisa laka bihi ilmu okungattako ky'otoyinaako kumanya fala tuti'uhuma togondera bakadde wasahibuhuma fi dduniya ma'rufa naye bisigadde ebyensi bayise bulungi mukolagane bulungi nabo bakuyita mukolo gwa mbaga genda bwe bakuyita mukolo gwa graduation party genda bwe bakuyita mukolo gwa akiika genda bwe bakuyita mukolo gwa kumanyagana okutaliimu bya kishiri kugenda naye buli wonna wowulira nga bakutwala mu mbeera yakola kino kugenda funa kino genda onaabe eddagala lino ofune kino genda onaabe kino genda obuuke kino genda okole kino ebyo Allah yatugaana okubagondera kubanga akabanga ketuli ku nsi katono ebbanga lye tugenda okusinga okubala eddene tugenda ddimala mu kaburi tugenda ddimala ku nkomerero yauma alqiyama nga tutuusebwa Allah akaseera ak'ensi katono bw'oba oyagala okukamanya nti katono kino ekyasa kye tulimu twakakitambulako emyaka 23 naye we kinaggwerako abasi fenna kumpi tujja kuba tetuliwo n'ow'emyaka 3 ayinza okuba ajja kuba yayingira dda kaburi kitegeeza akaseera k'ensi katono twakatambula emyaka 23 ku kino ekyasa kye tulimu naye fenna kye tugenderamu kino kye tulimu omugagga n'atali mugagga
omwavu natali mwavu agamba okusamira nawe atasamira munaddini natali munaddini kino ekyasa kye tulimu kibulako emyaka 7-7 okugwako kati gwe kwate gye emyaka 7-7 ogigatte kujolina olabe ogenda kufuna mwemeka era olabe abalina egyo bameka ne bobo ine 3 ngoli wano ine emyaka 3 dira 7-7 ogigatte kujolina bobo ina 2 kati ate gwe toyogera bobo ina 3 kutoba ko kyo tugamba gwe dira 7-7 ogikube kwa 3 gwe toyina kyo tugamba oli mukabuli sawa lino ndukubika nokubika obato yagala obo yagala tukubika mukine ekyasa tulina okubika mumanya agana abikibwa mwoli mukine ekyasa obo yagala kasobo ina 2 dira 7-7 ogikube kwa 2 si kye kyenda mu musamba bameka bola babe kyenda mu musamba batambula kukubo obano mu darasa olaba bameka bayine ekinana ikeze nsege na kubira mu abantu balala mu myaka 7 jokka maso nga fenna tuli mukabuli mukabuli ekigendo kuyamba dini dini sibala simali obo inana wenchori kubirango bakubika gwoli kubirango bakubisedda ne sandazo batunga mubuli nana uri mufuwa jori ntana basima ate bobo inankaga gwereka gubazinga kati sawa balinga bakuzinga nemmere jochali akongere bugezi oli azamanya abantu kati oli mulizavu wavudde dda ku maini toyina kyo tugamba bazinga kino ekyasa fenna balina okutubika obo yagala oba tuyagala kino yagenda okunzika emyaka 12 mukikumi ngensirika abantu balala kati kitegeeza totunulira mukadde wo mukadde naye agenda mukabuli naawe ogenda kumusangayo enkeera essaawa yonna tugenda wa Allah tabaraka wataala ithan baganda bange ab'ebitiibwa ekituleetera abantu abasinga okubeera nga beesiba ku shiriki kubeera nga beekwasa bakadde baabwe beekwasa bamaama baabwe beekwasa jajja wange beekwasa basenga baabwe beekwasa nze nasikira kojja wange awamu n'ekyo ng'enkya gwe weewala naye gwe wasikira enkyogenda kumusinkana ensonga ey'okubiri ereetera abantu okubeera ng'era balemera ku shiriki ensonga ereetera abantu ereetera abantu okulemera ku shiriki adam ma'rifatihim bi ahkami ddin obutamanya mateeka ga ddin adam ma'rifatihim bi ahkami ddin abantu oba al jahalu bi ahkami ddin abantu obutamanya mateeka ga ddin ekyo kisibye nnyo abantu mu shiriki abantu bayingira obusiraamu naye ebimu ku bizibu bye basinga atera okusiŋŋaana mu busiraamu bwe butabusoma bwe butabusoma kubanga buli lwoto busoma ogenda kukola nga bw'olaba obutamanya mateeka ga ddiini al jahalu bi ahkami ddiini obutamanya mateeka ga ddiini buli lwotomanya mateeka ga ddiini olina okulemera ku shiriki kubanga omuntu amanya eddiini n'amanya n'amateeka gaayo aba akimanyi bulungi tosobola kusaala sola n'etuuka ng'okyali mushiriki tosobola kusiiba ekisiiba nekituuka ng'okyali mushiriki kati ate atamanyi mateeka ga ddiini yalaba bisoboka kubanga eddiini tamanyi mateeka gaayo yensonga ey'okubiri esibye abantu ku shiriki al jahalu bi ahkami ddiini obutamanya mateeka ga ddiini kubanga bw'oba omanyi amateeka g'eddiini ibadaati zonna zetukola ziriko obukwakulizo be bayita shurutu obukwakulizo bw'ogenda ku swala eswala erina obukwakulizo akakwakuliza akasooka al isilaamu muntu kubeera musiraamu ate tosobola kubeera musiraamu ng'okyakola shiri bw'ogenda ku hijja obukwakulizo bwayo akakwakuliza akasooka era al isilaamu kubeera musiraamu tosobola kubeera musiraamu ng'ate okyakola shiriki bw'ogenda ku zaka akakwakulizo ka zaka akasookera al isilaamu busiraamu tosobola kubeera ng'owa zaka nekkirizibwa mubusiraamu nga okyakola shiriki bw'ogenda mu ramadaani okusiiba akakwakulizo akasooka ak'okusiiba al isilaamu kubeera musiraamu tosobola kubeera ng'osiiba ng'ate okyakola shiriki kyoba olaba
obutamanya mateeka ga ddiini kyeki kyasinze okusiba abantu mu shiriki. Ate abantu balagajjalidde nnyo okusomesa abaana ab'obuwala eddiini, naye abaana ab'obuwala be balira abaana. Abaana ab'obuwala be babeera ku muntu ng'agenda okufa, imma mukyala we yamuliko, oba mwannyina yamuliko, oba omwana omukyala ali awali omwana we. Abakyala abantu beekwasa bagenda kubeera ba imaamu, bagenda kusoma kutuba, bagenda kukola ki, ne babalaba nti bo balina kusoma bya dduniya byokka. Abaana ab'obuwala ne batabasomesa ddiini. Kati omwana ow'obuwala buli ekimujjira yakitwala. Bwe bamugamba nti bw'ofiirwa bbaawo ekisanda kibikire, ng'agenda akibikira. Bw'ofiirwa bbaawo musiibule, ng'agenda amusiibula. Bw'ofiirwa bbaawo weegeme, nga tonnabakaaba, nga yeegema. Buli kyonna kye bamugamba, bw'ozaala abalongo olina okubamala. Era ogenda okulaba abasajja abamu tebakkiriza kumala abalongo, naye abasinga okulemerako abalongo bamalibwe babeera bakyala. Ntandika okuwunzika tuswala mmeka yatuuse edda. Naam, ekisinze okusiba abantu mu shiriki ekyokubiri, aljahalu bi ahkami ddiini, abantu obutamanya amateeka ga ddiini. Omuntu bw'aba amanya amateeka g'eddiini, aba akimanyi bulungi nnyo nti bw'osaala esswala efa ng'okyakola shiriki. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yayogera ku bantu b'omu Makka abaali basigadde nga bali ku shiriki, baagenda ne beewaana nga banenya Ja'afari bin Abi Talib ne Ali bin Abi Talib, abaali basengusi ne bagenda ne Nabbi e Madina, abaagamba mwe mwagenze eyo, ffe twasigadde wano, ffe tugabirira bahaji, ffe tunywesa bahaji obuugi, ffe tugabirira bahaji Zamzamu, ffe tulabirira Kaaba, ennyumba mwagirese wano ey'emizizo, ennyumba ey'ekitiibwa. Allah subhanahu wa ta'ala ensonga eyo n'agiyingiramu n'aga nti ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Allah agamba nti abashiriku ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, abashiriku tebakkirizibwa kulabirira mizikiti gya Allah, tebakkirizibwa kukola mirimu gya busilamu. Shahidina ala anfusihim bil kufri, kubanga bobe nyine byekakasaako obushiriku. Omuntu osobola kubeera mushiriku n'ogamba nti okola emirimu gya ibadat, Allah naga nti ulaika habitat a'maluhum, abo emirimu gyabwe gyasazibwamu, wa fi nnaari hum khalidun, ne muliro bagenda kubeeramu lubeerera na lubeerera. Ekyo nekitegeeza nti omuntu bw'aba akimanyi nti shiriku atta emirimu, tasobola kukola mirimu gya busiraamu. Either asalawo n'abeera musiraamu oba n'asalawo n'abeera mushiriku. Era olaba ne bwe tuba tugenda okukola hijja, ekigambo omuntu kyasooka okwogera agamba labbaika allahumma labbaika, ayi Allah nyanukudde, labbaika la sharika laka, ayi Allah nyanukudde, naye nkakasa togattibwako kintu kirala kyonna. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka, ebyengera byonna n'amatendo gonna gagogwe Allah. Allah nkakasa togattibwako kintu kirala. Omuntu ebyo yabyogera ssebo seka jjajja kakandi, omuntu ayogera ebintu ebyo naye ng'ate yalese asiibudde bajjajjaabe, nga eirizi yazirese mu mmotoka ku kisaawe, ekibbo ky'abalongo nga weekiri awaka, okitegeera? Naye ali e Makka agamba labbaika la sharika laka, ayi Allah nyanukudde, era nkakasa togattibwako. Kati ekyo kitegeeza nti huwa yajihalu bi ahkami ddiini, amateeka g'eddiini tagategeera, kubanga byayogera si byategeeza. Era bamanyi baagamba nti bw'ogenda e Makka oba ogenze kukola umra naye ng'oli mushiriku n'oyogera ebigambo ebyo, bamalayika ba Allah bakugamba nti la labbaika laka wala saadaika, twaliza muli labbaika zo, twakukoowa, tolina byoyanikudde, twaliza muli labbaika zo. Kati nawe olaba ng'oyogera ebigambo byekijega, ogamba ayi Allah togattibwako. Ate awamu n'ekyo kimanyi nti ebibbo by'abalongo weebiri awaka, emmando ziina, ekeesi ya lubaale weeri irizo ziina, ate ogamba Allah togattibwako. Allah subhanahu wa ta'ala tayina mulimu gwa mushiriku gwaleka, kebeere swala, kakubeere kusiiba. Olaba yawooninga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namugamba nti walakad uhiya ilaika nakussaako obubaka
وإلى الذين من قبلك بنسنك بالنبي أباكسوكاو لئن أشركت سينغا وقول الشرك ليحبطن عملك إميرمو جنالي سازيزامو ولتكونن من الخاسرين ولبدن بانتو أبافافاقان الدواء الله قامك سازامو جنال نبي محمد صلى الله عليه وسلم بل الناس على نغو سيبا نغو صدقا نغو قول حجة أو قول عمرة نغو چمانيا وشاتو ديك الشرك إميرمو جنال تجكرين زبوا نبي أغامبا من عمل عملا ومنتو جنال وقولو مريمو أشرك معي فيه غيري نينغا تاشاي نبي لربي أنغتكم مريموغو تركته وشركة mbimulekera Allah gambi mulekera omulimu ngu mulekera nebyo byaba angaseko nurecho ensonga biri zezimu kuzisibye ku bantu kuchi kushiriki okubera nti abantu bekwasa bakadde babwe bekwasa bakadde babwe abantu tebamanyi mateeka ga ddiini kyensembyayo ebimu kubisibye abantu mushiriki adamu ridwa biqadwa illah abantu ebimu kubibasibye mushiriki ekyo kusatu adamu ridwa biqadwa illah abantu obutasima kugera kwa Allah abantu obutasima kugera kwa Allah omuntu wabera mukatale nabango lwayo tatunze tasima kugera kwa Allah aroza nti yeba muroga aroza nti yebutale taddagala eriita abaguzi omuntu okubera nga tazadde baana yagamba wali wa muroga ayina okusamira simu simu n'obutazaala obulwadde Allah yaleetera abantu obulwadde naye abantu bangi siba simu na bulwadde Allah baba baleetedde balabanga teyali badde ye okubera omuntu nga tafunye bugagga ekyo kimutwala okulowooza ye lwaki tagaggawala okuba nti visa bagimumye alowooza lwaki ze visa baginyimye wali wandoga wali wantambulirako okubera nti tannafuna bufumbo aluza wali wa muroga sima okugera kwa Allah tabaraka wa taala bulono sima okugera kwa Allah mumbera joli mtogenda kusamira obabu lwadde oja kusima okugera kwa Allah obabu wavu genda kusima okugera kwa Allah obabu gaggo genda kwebaza Allah chakuwadde sima okugera kwa Allah bulwoto ba musimu na kugera kwa Allah oteko kugenda mumandwa ninga wewunye bitwala abantu mumandwa mukusamira byonna Allah yalaga nti yabikola okugaggawaza Allah yagaggawaza okuonya obulwadde wa idha maridtu fahuwa yashfin bwendwala Allah yanzisusa obwavu Allah yabujjawo Allah yagaba abaana Allah yagaba obugagga huwa yuhyi wa yumitu Allah yatta nolwekyo ebitwala abantu mushiriki nsonga nyingi naye nga njagadde tulabeko ezo tusatu zokka ekisooka attaklidu lama okugoberera bakadde baabwe okugoberera okw'ekizibu ky'amaaso nsonga nnene buli mulembe gwonna abantu ebalemeza ku shiriki bakadde baffe bajjajja baffe baakolanga bwe bati ekyokubiri obutamanya ddiini eddiini buli lw'ogisoma ogitegeera n'ekwawulira kino kigenda kuttira obusiraamu kino tekigenda kuttira kino nsigala ndi musiraamu kino nsigala mba mbuvuddemu ekyokusatu obutasiima kugera kwa Allah bw'onoosiima okugera kwa Allah kulla yusiibana illa ma kataba Allahu lana obwo mayi tewali kigenda kutuuka kujja ku Allah kiyagerera huwa maulana ye mukama waffe mukwano gwaffe wa ala llahi falyatawakkal lmutawakkilun Allah agambye eri Allah buli ayagala okwesigamira gyaba yesigamira bantu baallah ekigambo kyange kisembayo abazadde mukuutira abaana bammwe obuteeyingiza mu bintu bya shiriki n'abaana mufeeyo ku bakadde bammwe mubeegayirire mubatuulirire mubagambe nti shiriki mubi shirik mubi nga Ibrahim bwe yakikola ku taata we ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya inna shaytana kana lirrahmani waliya wajishi asiya ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya shaytani ya jemirani Allah ya abati إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا ومنت وايتو كما سبع الله يعينه بالسلام وبتوف وبتالي مشرك إبرالي ونن يبوي بباب يا مصوبكو إنه حديث سيين السوب جنسين بزايو الدالة نبي صلى الله عليه وسلم يقام بحديث القدس لو آتيتني بقراب الأرض خطايا حديث القدس الله قال سنقوم منت وايت جمع سبع يعينه بسوبيو بياغلو وكوين كانوا كجزين سي
ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا نينو سينكا نانجي بيسو يو نابو يمبتو نولي لا تمولي مشرك لآتيتك بقرابها مغفرة كما عند الترمذي من حديث أنس وهو صحيح نانجي عند كولي ترينسون يوا إذا قال أكوينكنا أكجزا إنسي سنقولي جنام ما سوك الله نيبي سو يو نغا بيسين بيرو يوكوا قالوا كجزا إنسي نيو نا نينجا الله بابتو نولي لا تمولي مشرك agenda kuletera ensonyi wezenkana ebisobyo idan baddu ba Allah tabaraka wa taala buli ayinamu olushiriku ferubaale ennaku zino batera omuntu waje tugenda webe ebibbo bityango byeraliikirira gwobituleetera ne tubikujjako ne tubitwala mu jahannama n'otuuka ewa Allah tabaraka wa taala tolina kyogenda kwekwasa ekirala mukadde waaba aganyidde ku kishiriki oba muganda wo oba taata wo oba mwami wo oba mukyala wo bwafanga abirina gero lunaku nga bagenda okumusalira obijjeyo obiteke kujeneza ye obagaye banne bwati bwabadde. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.